tubanirizaako mwenna gye musinzira okubanga mutulaba abali mu buli nsi gy'owangaalira, abali mu ggwanga Uganda, abali mu Europe, abali mu Asia, abali mu United Arab Emirates, abali mu mu US, United States of America, wenna gye musinziira tubanirizaako. Olwaleero tuzze ndi n'omukulu Kiddu Edward, ensonga tugenda tunuulira byanjigiriza. Omanyi waliwo bye tutawa budde ng'ate abasajja abatukulembera bo bye bainvestinga mu time era bye baayitiramu okutukola bye baagala. So tugenda kutunuulira ekintu ky'education kino system we yafiira okutuuka okulaba nga kati tuli mu biwoobe ng'ate tuli bayivu tusomye. Kati tuno tuli eno tutudde twakuguka amawulire naye bw'otusanga ate tulina emira gye tukola ate gy'olowooza nti gyandibadde gy'abakireereesi. Kati ebintu bitandise okuba ku kifuula nnenge. So atulaba mbadde nsaba ka subscription yako n'okusharinga. Ffe emboozi tujja zibawanga kuba kye tweyama aye naffe kye tukola tukyagala. So Mwami Kiddu, nsaba ombuulize ku bantu, bw'omala okumbuuliza ku bantu tutandikirawo ku education. Abatugoberera bonna mbalamusizza gyonna gye bali mu kyondo kya Buwarabu, mu Amerika, mambuka ga Amerika, Canada, ne Bulaaya, Mugabe Ssemakula mu Australia, mulamusizza. Education. Gwaze agigoberera ate ng'oweerera. Oyinza okuba ogigattagatta n'otuwa ekifaananyi. Tumanye abaana abatikkirwa buli lunaku bangi, bwe bamala otikkibwa diguri zaabwe ne diploma, munnange ne masters, zisibira mu kyondo kya Buwarabu kukola buddu. Kyokka ng'ekibatutteyo si byebyo bye bakuguseemu. Ekibatutteyo kye bayita working for survival. Ekyo tekikomaawo. Ne wano mu ggwanga Uganda si buli ayasoma n'akuguka mu kintu nti kyakola. Nti tuyinza okukkaanya si buli ky'osomye nti ojja funa omulimu. Na at least percentage yandibadde eyina weemagininga. Kati abayivu abatendeke abatalina mirimu bali mu bitundu 8, ebitundu 2 be basobola okufuna emirimu. Kyokka nga ate n'ebyo ebitundu 2 ebisobola okufuna emirimu tebigifunye lwa bumanyirivu bwe babiinamu oba obuyigiriza obungi bwe bayinamu. Babifunamu ekyo ebitundu babifunamu emirimu lwa mwana waani, oyogedde otya, otambudde otya. Eggwanga bwe liba lya kutambula mulimu sectors zetumanyi nti bwe zikwatibwa ne zitibwa, ekyo kiba kiwedde tetuddamu kiwulira. Ebyenjigiriza nsuubira mu bimu bye bajja nabyo bano nga bava mu nsiko. Omulamu ogw'ebyenjigiriza tegwali nnyo ku mwanjo. Yani bw'otunula mu 10 points program, education teyalimu, tebakisaako nnyo mulaka. Kyova olaba nti gavumenti eno nga yakatuuka mu bbanga ttono nnyo, yali primary teachers college ezisinga eziggadde. N'ezibadde zisigaddewo juzi baali bafulumya ebigezo by'abasomesa aba primary, minisita w'ebyenjigiriza yaziggala 23. Kakati bw'ojja n'otunuulira ekintu ekyo, ebyenjigiriza we bajjira byali bitambula bitya? Kubanga eggwanga lino okuva eddaffe we twasomera ng'omuntu yenna ateekebwamu ennyo ekitiibwa mu kitundu ye musawo, ye musomesa. Kati bw'otunuulira leero ekintu kyanjawulo. Omuntu asinga okubeera n'ennaku ennyingi ye musomesa. Omuntu asinga okuba mu nnaku ennyingi ye musawo. Obadde olaba ba intern doctors nga beekalakaasa. Wali olabyeyo ensi etuuka abaserikale okuwalula intern doctor. Medicine doctor, soko owuliza akantu medicine doctor. Kubanga mu medicine bagamba professor medicine yaddirira Katonda. Is next to God, yeah, professor. Nti bw'ofuna obuzibu mu bulamu
case yo ne referring we was junior consultant senior consultant negende wa professor gwe walaba professor akutunuulidde n'azinga emikono ati oba osigadde kulowoozaawa wa Katonda naye bw'olaba ba intern doctor basobola obbawalula batyo ku ttaka ebyenjigiriza byajja 97 ne bateekawo bonna basome naye bw'otunuulira ekiri mu bonna basome ddala kye tulaba abaana bagiyita bonna badome ku muko ogw'ekikumi long walk to freedom aka Nelson Mandela Professor Matthew yageraageranya okusoma okwalingawo mu budde bwa Kabulu mu South Africa ng'agamba mu masomero g'abaddugavu ogenda okusomayo nga kisingako omuntu okusigala okutuulira ddala waka njagala osooka otunuulire enfaanana y'amasomero gennyini otunuulire we gali abasomesa gye basinziira okugatuukako n'osiŋŋana ng'omusomesa yeetaaga kulinnya boodabooda oba takisi ya 10 okutuuka ku ssomero n'okudda mwana tune gy'ali apangisa bupangisa afuna emitwalo 45 kati omusomesa oyo bw'oba omutunuulira ayingira mu kiraasi ng'ayina mutima ki tewaliiwo kyayi ku ssomero tewaliiwo kyamisana omusomesa oyo ng'ayingira mu kiraasi ali mu mbeera ki abaana bennyini omanyi kye bayita okusomesa omwana nga enjala emuluma omuyala tasomeseseka gwe weebuuze nti abantu ab'edda n'abaakola constitution eya 66 okusoma kwabwe abasinga baali basomesa abatalina na ziddiguli lwaki baakola ekintu nga kya mulembe bw'ogenda okutunuulira amasomero ge twayina gajjaya nti gaddawa ekyo mu kukiddamu amangu baafuula ebyenjigiriza ekyobusuubuzi nti ebintu entambula obujjanjabi ebyenjigiriza ebyokwerinda teri gavumenti esuubira kukolera abantu baayo n'okubakulaakulanya esobola okubiteera abasuubuzi gwe weebuuze lwaki kati tutunuulira nga amasomero ag'obwannannyini ge gatwala abaana ku yunivasite ago amasomero ag'obwannannyini mwana wattu ate nga abaweererayo abaana era bye basobola okuweerera abaana ku yunivasite nosanga ng'essomero lyakakadde kamu n'ekitundu asobola okusasula omwana mu sekendary akadde akamu n'ekitundu asobola okulemerera okusasula omwana ku yunivasite amasomero ag'edda mpa ekyokulabirako tunulira bajje n'omugisha muntu kirigoli mugisa muntu wagundi wa Mengo SS oyasomera mudde yasomera amasomero ensomesa ey'edda wabeeranga wano ebibuuzo ne bifuluma n'olabira awo nga bakunonye nga bakuwadde nti ogenda Namasagali ye Namasagali ogimanyiiko ngiwulira buwulizi ekyaliwo okimanyi nti ba artist abasinga obungi abali myaka egikuze bona product ye Namasagali okimanyi nti yava ku secondary nekola ne university byaddaruddawa kati gwe bw'obuuza buli lwe twatunuuliranga amasomero ng'obuuza Nyakasula yakoze etya St. Lewis Kyebambe yakoze etya Mbalala High yakoze etya Mary Hill Mbalala yakoze etya Ntale yakoze etya Kigezi High yakoze etya awo gonna amasomero gennyonnyolako gazi gavumenti ziri naye nga ga gavumenti
ekimu ku sub-region eyali giant mu masomero ye Busoga. Nga tulina Busoga college mu kibuga. Namagunga eriwo. Nja kutuuka ku Namagunga. Nga tulina Busoga college. Nga tulina Wanyange girls. Era awoli abakyala kati bali myaka nkaaga meka ze product za Wanyange. Nga tulina amasomero Butiki college. Busoga Wairaka college Busoga Muiri college. Okimanyi nti Muiri college bakenye hamba ba Dr. Amanya Mushega abo bonna product ya Busoga. Kwe weebuuze nti omuntu nga Kenya hamba n'aveeyo masoso g'ebyalo eyo ne bamugamba nti ofunye ekifo emuiri nga teweetaaga kuba nti olina omuntu yenna gw'omanyi. Yabanga performance ya mwana oba oli ozaalibwawo oba luddawa ebintu ebyo byonna gwe bobitunuulira bikyaliwo. Yo product y'abaana abafuluma ng'ovudde okuba nti bayise ebigezo practically gwe bobalaba ddala baba batendekeddwa ekimala. By the way kati omwana graduate ng'afulumye university kati kanjogerere mu sector ya journalism ng'atikiddwa journalism. Bw'aba tabadde mukalaba nnyo omubulya ne program za radio ze tukozesa zijja ziraduga zi radio star nga tabusobola kukolamu kintu n'eki. Nga ekintu ekyo nti omulamwa gwajja ne gukakkana. Kakati mu primary twalina gaba primary teachers college. Ngimanye ye college yokka mu Uganda yali ya specialization. Ng'omusomesa afuluma nga wa ECER child education. Ng'omusomesa afuluma eggaba nga wa music. Ng'afuluma eggaba nga wa science. Ng'afuluma eggaba nga wa SST. Y'emu ku college zibasooka okufeezinga awutu. Kiki? Ya entegeka yaabwe ndowooza bajja nayo. Genda maaso nyina ekibuzo kye njagala. Entegeka yaabwe bajja nayo. Kakati nti omuntu yajjanga n'abeera ku primary ng'oyazze nga musomesa mukugu wa physical training. Abasomesa aba physical training gw'okyabawulira. Ffe twakolanga PTE ku ssomero. Ku ssomero nga tuba ne games master. Nga tubeera n'ekisaawe ky'abaana abawala. Ekisaawe ky'abaana abalenzi. Nga tusamba omupiira okuva ku intermediate ku junior, intermediate, lower senior. Nga okuzimba ebitone ebyo twavanga mu primary eno wansi. Kati mu bazungu ze tuyita oba football academy, oba academy ya basketball, oba academy y'obugaali nga kiva mu masomero kikyaliyo kaakati. Abatulaba bajja kuddamu. Kakati n'ogyotunuulira obadde oyogera ku Namagunga. Namagunga eri wano Lugazi. Okimanyi nti bw'otunuulira abaana era abawala ab'amaanyi ng'otunuulira Nabbingo, ng'otunuulira Gayaaza, ng'otunuulira Namagunga, ng'otunuulira Nabisunsa, ng'ogenda n'okwata Eruweero n'owulira essomero bawo lyoliwuliddeko n'alinnya Lwantale. Girls Secondary School. Nali nkubuuza nti sema lyerivaamu ntale eyo embalala oba lyanjawulo? Lyanjawulo. Gaddawa. Bo bennyini bamansita b'ebyenjigiriza beba abandi abamansitalinga mu byenjigiriza. Sorry. Awe wali ekibuzo kyange mwami Kiddu. Obuzibu buli kubakulembera byanjigiriza, obuzibu buli kubakulembera ggwanga, obuzibu bali mu mulimu ogw'ebyenjigiriza. Obwe buzibu bwe buva. Omukulembeze bw'amala okuwangula akalulu olaba okulayira okwo kwakola. Kati mu constitution eyaffe kifaanana President Lyndon Johnson wa America. Yagamba
buli ekituukawo kyonna mu Amerika kiri ku mugongo gwange. Ate nga kituufu. Kiri ku mugongo gwange kubanga bw'ogamba kiri ku byanjigiriza kiri ku baaki abo bonna abali mu bifo ebyo ani abalonda? Mwai Museveni. Njuuza okizzeemu. Okyaba n'otunuulira ekintu kakati ye ensoma mwe yasomera agitunuulira yeeriwo kaakati. Ate yasomesaako. Yasomesaako naye akitunuulira ekintu bwe kiri. Yagikolanga ali mu kujja understandinga oba yagikolanga lwambeera eyaliwo ng'akoze ku bintu bingi. Ebyo byamanyi naye nga ekintu ebyenjigiriza gwe jjo lyabalamu towulidde diguli eza expire nga tewaziraba. Ekyo omanyi gye kyasuula eggwanga. Ate nga munnange bo beebuzaabuza. Okimanyi nti kakati omwana okumala okusoma wano n'omala diguli mu eriya yonna ogenda okuwa omulimu e South Africa olina okuddamu omwaka mulamba mu university. By the way bangambye ne bwogenda bweru kati. Naye nga omulembe guli emabega dokita eyafulumanga e Makerere nga mu nsi zonna eza Commonwealth buli waagenda tebamuwa na interview. Bamwaniriza. Tebamuwa interview. Eza Commonwealth zonna olinnya ogenze Buyindi, New Zealand, Canada luddawa ng'oyingira buyingizi kukola. Ng'omutindo gwonna bagutunuulira nti gwe gumu kiki ekiriwo kaakati. Bo abaana bennyini mu matendekero aga waggulu ebikozesebwa ogenda mu practical nga bw'obugambye omwana wa journalism babirina. Nti omwana agenza okukola pharmacy ddala avaayo ng'asobola okukola formula y'eddagala yafuna akakisaako n'afuna ebikozesebwa ebyo n'asobola okubitabula. Ng'asobola okubaako ka medicine konna katabula. Kubanga oba tubayitibwa batabuzi ba ddagala. Abasawo. Aba pharmacist. Anti mwe mugwa dispensing. Pharmaceuticals. Pharmaceuticals. Okyaba ti ekintu kyonna kyajja ne kiwabanga n'ebirala bwe byawaba. Ti ebintu omuntu kati kampe ekyokulabirako buli district yabeeranga n'ekintu kye bayita DFI. Wali ekiwuliddeko? District Farm Institute. Eya wano ng'eri Mityana awo okulyana mu Kigoogwa. Nti ng'omwana omala okusoma n'ogenda e Bukalasa n'osoma n'odda n'okomawo mu district y'ewammwe n'ogenda ku Farm Institute. N'omala ogezesebwa ddala ogenda okugabibwa nti kakati nti genda obeere agriculture assistant awantu wonna. Bano bagezesebwa luddawa. Twali ku bwangu bino byonna okutuukawo. Kubanga olumbe tuba tubyogera abantu bajja lowooza oba gwe twogerako omuntu y'omu yalina obukyayi. Naye ate ogenda okubuuza nti kakati ani gwe tuba tubuuza kino? Tate waka yalina osasula renti mu parks. Yalina okuleeta ekyokulya, yalina okuleeta obujjanjabi, yalina okwambaza. Kale tugaa tetujja byogerako ani anaabikola nga ye taata w'ewaka. Kakati sooka otunuulire. Kati baleeta new curriculum eno ogitunuulira. Naye okunoonyereza okuzze kukolebwa n'abasomesa bennyini tebannaba kugitegeera bulungi. Naye okimanyi nti omwaka ogujja abaana bagenda okutuula ebigezo ebya senior 4. Ogwa syllabus eyo empya. Next year. Ekyokubiri bo abagenda okugwa ebigezo bino bagenda kukola batya? Kubanga ate guli bajja kudda nga basoma birala. Okyaba twali tetusobola kufunako district nga 4 tusooke tuzikolereko gezesookwo emyaka 5. Nitukakasa nti emyaka 5 ekintu kisobola okukola. Naye lwakwanza ne syllabus eyo sinategeera biki bituufu bigirimu. Si byangu okukwata ne lipooti nekulema okusoma okugitegeera. Bobuzaabuza ki baagala tujjamu eri endowooza mbu ebyenjigiriza byafa katulowooze nti bye batugate. Omanyi omuchina bwajjaawo n'awandika oluchina tumanyi oba akugamba ssente oba nkuwadde ssente. Ekyo kyonna bwe kiri. Kati gwe omuntu ayinza okugamba nti nkuwadde new curriculum
nga yagadde kubuzaabuza muzadde gwe abadde ku sirabasi nkadde obe nga tobitegeera bigoberera kati omwana bamuvuge mulanda balo anti kaakati eggwanga enkulaakulana yaalyo n'okutegeera kupimirwa ku buyivu. Buli abantu bwe beeyongera obuyivu mu nsi ne levo yaabwe bwe baba balankinga. Naye kakati nga tuyina eggwanga eritikkira abaana nga bagenda kusiimuula amayumba g'Abawarabu. Bagenda okusiimuula amawanga g'Abawarabu okugasiimuula tebalina kyakukola. N'ofuluma n'omala okufuluma ne bakugamba nti balanze omulimu baagala obumanyirivu bwa myaka 5. Naye bwe byaliwo okuva edda? Tibyaliwo. Nina omwami omu yalinga akola mu UCB nga tenaba kuggalwa. Yaŋŋamba aba akola pepa y'esemba y'Emakerere ng'emmoloka ya Uganda Commercial Bank epaakinze. Era obugugu bwe ng'abujja mu kisulo yabuteeka buteesi mu gundi mu mmoloka ya banka. Nti amakampuni ago gena kugamba gonna agaggalwa agatundibwa gabanga gakuumye baana. Olumala oti amatendekero ago agabasomesanga buli ssomero likuumye baana buli luddawa gwokyakiraba. Kakati njagala ombuulire. Ye gwe nakibuuza era. Nze nange naliko ku university emu nga batikkira. Nali muto. Ne twagenda okujja nga munnanga abantu abamu nakibanyumiza lwakuba mulaka nti mwakitegeera oba temukirabangako nti bajjanga okutikkira ng'olwedde waliwo abaana abafunye emirimu. Era nga ku graduation zeezo ze baakolanga kati zino zaabanga zaawaka zinkunyumiriza nga bamanyi oyita nti omwami oyo ye bossi wange bwe namala osoma ye yantwala. Kati ate nga ne ku university wennyini kibeerawo era oli atunulira first class ayisize mu second class nakakana anamuze wa second class ogenda olaba nga awo oli bakwadde appointment jangu ofuna omulimu. Ebyo nno byekugamba si byawala. Mwaka gwali gwa 2024. 2024 byawala. Nze byekugamba si byawala. Anti byawala. 2024 bwe tuba omwaka ogujja tugenda kweza myaka 2 biba si byawala. Naye nze kati tuli nga tuba tudduse speed. Emyaka 2 kintu kinene nnyo. Okukyuka bwetyo nga tetukulaakulanye. Okimanyi nti okuva 2024 amakampuni ameka agatundwa n'agaagwa. Ddayo otunuulye ensi 2 bwe yali efaanana ne kakati bwefaanana. Ekyo nakyo kikulu. Nti ebyokukola byali bikyaliwo. Kakati ensi bw'ogenda wano Embaale si Mbaale oli Bugisso va Wantoni wano emukono awo batadde amakolero n'agali mugundi mu mukono. Kakati amakolero ago kumpi baagala bakajo lebala. Omuchina yanajja ku university akulinde nga accountant yajja naye nga finance controller ava naye mu China. Natukako ku kiri soda wali Kawanda. Nga wali watya. Allah. Gwe manya nti ata agenda okuconnectinga ngo wa sales. Akola sales mu Uganda. Ata akuconnectinga yo akolanga broker ate yamanya Oluganda si yali mu office. Nenzija ku Harris eyali hamu. Eyo Harris iri hamu. Kakati kubanga ziri kukubo lyerimu najjaawo n'enkyama ne ku Highland Water. Nkugambye ng'otuukawo gwe ng'omuntu n'otegererawo nti mu ggwanga muno katulina okwesabira. Okimanyi nti Makerere ne Kyambogo bafulumya abaana abawerera ddala abakoze industrial chemistry. Naye bameka abagenda okutunuulira ebyokunywa ebyo n'obyekebejja okulaba nti biri ku mutindo. Ba chemists abo ba industrial chemists. Kubanga buli yajja ne ttiimu ye. Nga naawe bw'onoova wano n'ogenda ku media house n'ogenda n'abantu bo. Kati omufumbi oba ojja kumwagala. Asiimuula oba ajja kumwagala. Asawa compound oba ajja kumwagala. Kati owa Mascom oba omwetaaga. Ensi endala
bano ba investor zikola zitya bwejja wokwata sente zo noganina akade kanga $1 bo ne banoonya ne bakuwa ettaka noba ng'olina ebitundu 49 ku buli 100 ng'ettaka lyabwe eryo lye bakuwadde libalirirwamu ebitundu 51 wano bwe kiri mbe tuba tutandise ku makolero nga getugezeserezaako awo ku makolero wo twatomera yo kimanyi nti we twogerera kaakati tulina ba doctors 29,000 abatali deployed. Doctors bameka 29,000 nga talina waakola tali deployed kubanga bw'abeera mu clinic ate clinic ogwo mulimu gwa gavumenti naye tuyinza okugamba nti era gavumenti esobola kukozesa abakozi bonna buvunaanyizibwa bwayo kyoyagala okugamba gw'oteekawo koosi nga tomanyi nti abagenda okufuluma bagenda wano. Cuba yemu ku nsi erina abasawo abangi yatwala program ya myaka nga 5 nga intake ey'amaanyi ennyo mu university basawo neki yakola export yayo eya machinery esinga ebweru n'okuyingiza sente mu Cuba basawo ofuluma nekufunira omulimu mu South Africa. Nze manye ekintu kimu atukulembera tatwagala era kankuwa ensonga ojjukira sente gye yakola ku basomesa ku basawo tugenda kuleeta Cuban doctors nga tonalowooza kubaleeta baali bakoze kakati ng'era tukyali ku byansoma njagala weeteeke mu kifaananyi science tikyasoma emyaka 3 Makerere oba Kyambogo oba Mukono oba Luddawa ne art teacher asoma emyaka 3 ng'ogyeko okweyawula mu subject combination ebisigadde byonna basomera wamu education psychology, human psychology, curriculum vitae, education history byonna baawuka bwawusi nga ggwe ogenda kusoma ku kino nze ngenda kusoma ku kiri kati mpa ekifaananyi nga batudde mu staff room kati ng'ono ali ku bukadde 4 ono ali ku 80,000 ye gwe wali owuliddeyo omuntu yena asoma sayansi ng'amusomye mu Luganda oba mu Lunyankole oba mu Luteso bamusoma mu lulimi ki Lungereza okimanyi nti omusomesa wa literature in English atwalibwa nga wa arts njagala otunule bonna abo nga basomesa product egenda okufuluma egenda kufaanana etya andi kyenkugambye nti atukulembera executive agikulembera munnasayansi ate naawo Mwami Museveni yakola political science ne economics akulembera judiciary munnasayansi asoma mateeka akulira parliament munnasayansi ezo size component esatu ezikola gavumenti naye komawo nkubira ekifaananyi nga mutudde mu staff room oba omusaala guzze katugambe gugabirwa mu bbaasa kwena okwata bbaasa yo ya 8 nze nenkwata bukadde 4 naye ng'ate ffenna skimu z'obuwaaka tukola zeezimu nensoni plan tukola zeezimu buli kintu kyonna kyekimu eggwanga gw'olaba oba okyalitegeera entambula gye litambulamu. Mwami Kidu nina ekibuuzo atukulembera ddi lwatuula alowooze ku baakulembera ekyo nange nkyebuuza ani agenda okituddamu nti bw'otuula otuuka otya n'okirowooza okimanyi nti tulina amasomero g'otuuka somero oba kiriri oba kundi something like that libadde ku TV yawe naku zino Erwengo wano Erwengo walabye nti liriko sanja liti n'ebiveera bya bbulaaka watunuulidde essomero ly'Embaale eryaba Kiggala eryakwata omuliro
wamulabye minisita w'ebyenjigiriza ng'aggulawo ekizimbe eggulo ekya doomu. Minisita w'ebyenjigiriza eggulo yagguddewo dormitory, abaana bwe bamala okujja wano ekisoga yabaddeyo wano ekisoga ng'odda e Katosi. Essomero eryo lyajja abaana bambi ne bajja bamuzibe baani. MTN nejja ne yeetemerawo tegenda bazimbira dormitory ne laabu, computer laabu, era ebyayo byawedde. Minisita w'ebyenjigiriza bwe yadde ayogera yagambye twalyagadde nnyo n'ebibiina bizimba ne tukyanoonya ssente tunamanya we tunaazijja. Kampuni ey'obwannannyini esoomoozezza gavumenti. Kati abantu basuubira kukola ki? Amasomero agaali ag'amaanyi twalina na Kivubbulu awo. Olengerawo wansi awo emabega wa faya nga tulina na Kivubo settlement. Na Kivubo settlement. Nasomerako ku na Kivubbulu. Okimanyi nti gaali gaawula bwe gati Lukomera. Nga tugenda ku Bat Valley. Nga tugenda ku Kittante. Nga twambuka waggulu kuwaaye wano ku Buganda Road. Nga twambuka Nakasero. Nga tukkira wali ku Shimoni. Kyali mu City Center. Amasomero ago gali gatya leero. Nakivubo teyava nawo. Nakivubbulu teyava. Kakati tuveewaawo era Kinyana Mpiini. N'Abagereka primary wali waggulu. Yavaawo. Ekyaliwo. Bosco Muwonge si ye yagula ettaka eryo. Newulira. Uli awojjawo ekintu investment eyamba abantu abaweerera ddala. Kubanga amaanyi g'eggwanga human capital. Kati sooka otunuulire omuntu n'ogenda oweerera omwana mu nassale nti nsasula 400 nassale. Tanatuuka ku university. Anti kati kyenkugambye nti kasita ebyenjigiriza baabifuula ekyobusuubuzi. Naye ani first beneficiary? Ye mugagga oyo gwe baalondamu. Kubanga ebyenjigiriza baabifuula ebyobusuubuzi n'ebyobulamu ne babifuula ebyobusuubuzi. Kubanga waliyo ate amalwaliro nti ga gavumenti ate olina sesula. Wiiki ewedde tewalaba mu monita nga balaze abantu ababangibwa ku specialized women hospital e Mulago. Kyokka lya gavumenti. Baakugamba nga ayagala ebyobwerere genda Mulago. Ffe bwe twavuubukira nga yenjogera eriwo ebyobwerere byasigalirawa. Kiruddu. Bakugamba normal delivery mu ddwaliro eryo 400. Nomo. Tebakutte kaso. Ogenda Continental 500. N'essomero lyaki? Ddwaliro lya gavumenti. Lya bannayuganda. Si lya gavumenti ya bannayuganda. Kubanga n'ebyalizimba byonna buli kimu kyonna n'abakolamu bonna gw'obasasula. Naye kati kabadi kimu ekyo? Akabadi atufuga yakimanyi. Nti singa ogenda ogaziya obonga ekintu kino oddayo n'osoma apartheid mu South Africa. Kati kumpi y'embeera gye tulimu. Nti omugigi guno gwo guli wali, omugigi guno gwo guyina kuba wano. Kyoba olaba nti bw'otunulira enguudo z'omu Kampala waliwo kugamba yibyo ebinnya bye mukaaba biri luddawa. Kuba yajja tatabiraba. Ate emmotoka yeemanya ebinnya. Oli nakubuuza bane ni mukaaba amafuta galinnya dda ku nsi yonna. Naye nga amaze emyaka 5 tamanyi na bbeeyi y'amafuta ku pampa. Atuuka ku pampa ateekayo kaadi. Era nga omugamba amafuta gazi ayanywa bunyiteeka mu South Africa twayina abaddugavu nga tuyina abakyotala nga tuyina Abaafirikana n'abalangira abazungu. Nga ne ku railway station kuliko toilets za mirundi egi 3. Era nga gwe tokkirizibwa kugenda mu y'abazungu. Niyo abakyotala nga tokkirizibwa gendamu. Naye ng'ate gwe nannyini nsi. Kati kyekiri wano.
agwe bitunuli gena ngo bigerageranya nti waliwo amasomero gemanyi ng'abaana baba banona munange kadengezi ezibirawo amasomero ago mu Uganda mwegali tukiraba nga kadengezi nona mwana ava ku ssomero naye okimanyi nti omulembe guli bwe wajjira ng'omwana wa minisita wasomera n'owo wasomera era oyogedde bulungi wajjira nga tusoma nga n'ebitabo bya bwereere nange nawandikirako mu Kyakabaka okiraba yekyebuuzibwa awe baali tebategeera kye bakola oba munnange nga n'eggwanga lisolooza omusolo mutono baithe twali kugwa mutwe ng'ate n'ogwo omutwe bannayuganda twali batono kuba ebiseera ebyo ndowooza twalina mu miliyoni banga 16 twakalinnya bulinnya kati gwe ebyo byonna ebintu genda ng'obigeraageranya ebyenjigiriza ebyemizannyo byonna bigwa mu byanjigiriza kyova minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza atwala ebyemizannyo ali mu doketi eri ogwanga kati njagala otunuulire ebyemizannyo baatuwadde otegeka afukooni bamutuwadde omutege 227 ekyo kirungi nnyo bakoze bulungi naye ebisaawe sofa ndabako biriwa nakivuba yakaggwa nakivuba kisaawe eyakurafuti sooka oleke paakingi ye nakivuba eriruddawo bagiteeka ku bizimbe waggulu singa akabenje kagwa mu kisaawe nakivuba abantu bayitawa genda onoonyeza ebisaawe byonna ondage ekisaawe ekifaanana nakivubo ate Namboole gye bali mukuddaabiriza anti ogambye mukuddaabiriza sigwa okyogedde okimanyi nti ekisaawe kyenjindi kye Namboole kya Obote wadde okimanyi ono ye tannazimba ekisaawe ekyo entegeeragana byonna n'okujja byakolebwa 67 wakati wa gavumenti y'Obote 1 ne gavumenti ya China ikyakiinako okugira aveeyo kakati gavumenti eno kasooka ejja mu buyinza nze ndaga ekisaawe kye yazimba kubanga gw'ogamba Africom ekisooka tulina okubeera n'eddwaliro eddala ery'enkana mulago okimanyi nti Cameroon yagibwako okutegeka nga wabula myezi bwezi tulina okubeera n'enguudo kawerette tulina okubeera n'ebisaawe kati wano engeri gye tugasse ne Kenya ne Tanzania tulina okubeera n'ebisaawe 3 ebiri ku mutendera gwa FIFA n'ebitendekerwamu 3 nga we twogerera mu East Africa Tanzania yokka ine ekisaawe kikolifayinga naye ye amangu ennyo nga baakalangirira bati Dr. Ruto Kasarani Stadium yaragirwa enkeera eggalwewo etandika okuddaabirizibwa Samia Hassan Suluhu n'alagira ebisaawe 2 bitandika okuzimbibwawo ffe kasooka balangirira kiki ekigenda mu maaso twakolako tweet awo twayekalakasa ku Twitter awo nga tulaga engeri bwe kinaabanga empiira gitandise okimanyi nti batunulira ebyobulamu ebyentambula twetaaga 5-star hotel tulinamu emu seemu kati Muhammad Salah omusuubira okujja ne famire ye okujja okusula mu hoteeri ezo omusuubira Mumikidu soko yehoyime n'eba ezimbiddwa ng'ewedde 5-star sokoleke mwami Kidumbuuzi kitegeeza chances z'obutategeka tuzirina ziri bitundu 8 okakasa anti ebyo FIFA byeyagala n'amaanyi gampedde ebyo FIFA byeyagala twabaze nti bajja tukolera enguudo batuzimbire Kampala esookeddewo kati ate bw'oba ogammazeemu naye bayinza obbitwala gundi ne Hoima empiira negisambibwe Hoima ekyo kituufu Hoima embala 5-star hotel gyeri ate empozaawo bajja zimbawo didi abaana balina okwata biliyoni zo nga 10 n'ogizimba mu kyoga mu wano bimeka bye twali twetegese okuzimba ebitaggwa wabula n'enguudo ezimu twatuuka waliwo ebintu by'ogamba nti mu butuufu ekyo tukisobola tetukirabamu mukisa ng'abakulembera
tebakirabamu bulabi nti tulina bye tujja ofunirako, waliwo priorities endala ezigirako oba privileges endala ezigirako oba advantages endala ezigirako. Wano ki kye tusinga nayo okuwa attention? Tuli mizannyo, emizannyo gigwa mu byanjigiriza. Yes. Ku Idi Amin gwe tuyita book 4 7 twakiika mu Africom. 7 ne tukiika. Otyo? 7 ne tukiika ne tutuuka ne ku final. Uganda. Ne tusamba final ku Ghana netuwangula golo 2 ku bwereere. Ne tutuuka ku final. Wano twasembadde. Tutuuka ku final. Afcon okuyitamu n'obuyisi. Ate oba tetuvanga na mu kibinja. Tuludde. Twali tuvudde mu kibinja. Kugambye ku mulembe gwa Amin 7 paka 7 nawe yaviirako twakiika emirundi 3. Bw'ogenda n'okebera, genda okebera emidaali gy'ebikonde mu mulembe gwa Idi Amin. Ku mulembe gwa Idi Amin lwe twavanga ne ttiimu wano ng'ogirabira ddala ya bannayuganda. Ogwa Amin. Anti kakati abaana abawala beesibanga ebikooyi eby'ebitengi. Abaami ne bambala ekkanzu n'ekkooti. Ttiimu bwe yasitulanga. Ngera ne bwe kuba okusooka ebivule bye bayisa ng'ogirengera bendera ya Uganda n'ennyambala ya Uganda. Gwe tokimanyi twakasuutiza abazungu. Katwafuuka abazungu. Tetukyayambala wamu amakanzu na bikooyi. Nkugambye ebyo bye twagenderangamu. Kati nze tutunulire omupiira tuli ku level ki? Tutunulire basketball tuli ku level ki? Tutunulire ebikonde. Okimanyi nti ne gym eyalinga nakivubo bwe twali tugisigazza teriiwo. Okimanyi nti ring twali tusigazzeemu yokka erugogo. Nti singa twali tulina ekirowoozo twali badde mu Western tulinayo ring ne gym ey'omutendero gw'ensi yonna mu masekkati nga mulimu 2 mu mambuka luddawa 2. Okyaba ne tumanya nti ebbuku akasooka basuubiza ekisaawe kiriggwa ddi. Kubanga tusoose ne tutunuulira abaddusi egyo gyonna byanjigiriza. Nti kakati education and sports. Nti ekyo kye tusobola yo olaba wali watya. Abaana sports science akolebwa kati ekyambogo naye bwe bavaayo badda luddawa. Twabeeranga ne district sports officer owa wano oba yaani. Simanyi takyaliwo. Gwe onoonoonya oli w'amawulire onombuulira. Naawe atulabe osobola otubuulira. Nti ebyo byonna byanjigiriza. Biri luddawa. Genda otunuulire ba lecturers. Juzi namulabye ayogera tinjagala bongeze ba lecturer ba gavumenti batuukane n'aba university z'obwannannyini baleme tuddukako. Okimanyi nti omuntu asomesa ekyambogo nga bw'alina okudduka KIU Kansanga addukeko ku Kavandasi addukeko ku Victoria weza akasente akanaaweerera omwana we ekitende. Nga talina awatuufu nti wano waabeera. Baze naffe twatandikira primary ng'omusomesa talina walala wasomesa. Bukyalinga nga mumativu ne kyakola. Ng'atuukawo n'asomesa n'abeerawo nga ne ku parade kawungezi baba bagenda tutta babeerawo. Nkubuulire nga n'amayumba ku population ye twayina ng'omusomesa afuluma nyumba ye n'ajja mu kiraasi. N'ava mu kiraasi n'adda mu nyumba ye. Tasasula transport, tasasula nyumba, tasasula mazzi, byonna ali wali. Kati kiri kitya? Bwe basoma budget gw'owulira nti omwaka oguwedde twazimbye ebibiina bimeka, twazimbye ebisulo by'abasomesa bimeka. Tudde emulago babeera basawo ate nga basomesa. Okimanyi nti kati wano ewadda CMI we walinga doctors quarters. Ng'omusomesa avuye mulago wali akkirira mu nyumba ye. Kati baatekawo CMI. Okimanyi nga tonaba kubagira nti jaamu yekka asobola okukwatira omusawo
katugambe ku Jinja Road Police Station ng'ayina emergency operation e Mulago n'alimu okusanga omulwadde n'afa naye nga wali baafulumanga buvuuyi ne wano twalina enju z'abadoctors awo ku ddwaliro e Mubende ne waggulu ku Bbooma ng'era bagira kasimu kati sina kasimu motoka zaabangawo nakonkona dokita nti tufunye emergency n'ateekako mangu n'ayingira mu motoka n'akkira mu ddwaliro n'akola operation n'agimala n'addayo waya ensonga mwami Kiddu nze ndowooza bambi n'abakola omulimu ogwo bagukola lwannaakola atya ng'ogyeko nga tonnamunenya musawo aluddeyo nze awuliragana muntu agenda akwate musaayi muntu agende ng'atunuuliramu akasente ke bamuwa naye gye bankamusasulamu ne byayita mu kamusasula njagala bwe tumala puroguramu eno otwaleko obudde okuba ku ssaawa awo nga 3:30 ogende ku rifaaro ku OPD wali otuulewo for 3 hours bw'ona ovaayo ojja kudda nga tokyanenya mu ssawo ne yeetooloola n'awulira ne kamunguluze nga n'akasente akalya muwogo omusiike tamuyina takayina kyokka twagala jjanjabe omulwadde waffe naye nga ne mwana atu n'omwana yamuleseeko abamugobye school fees abasawo abasomesa ensi zonna kwe zisooka okuteeka obuwongo nkubanga ye be bakwatirira investment zonna ezisinga okyaba naye kati okyaba kiri kitya tuli mu byanjigiriza tugende Kawanda ojja ofuna obudde ogendeko otunulye Kawanda bwefaanana bwe yali efaanana ene ya research gye bakola research ogende Namurongo otunuulire waliwo ogende e Bukalasa waliwo ne Entebbe ogende e Bukalasa otunuulire ebizimbe yeyo gy'osuubira omusawo agenda okujjanjabira ente eyo gy'osuubira omulimisa omukugu akuggusa ennyo mu biwuka bino byonna byonna okuva gye akulira eby'obulimi otuuke waasula kifaanana nga famire gavumenti ebanga famire gwe kakati bwe bakugamba ti mukyalo tomukebedde mu sikaani ayina abalongo mu lubuto obwongo bwo bukutwala ku ki ngeri yandiisa kukuza kukola ki nsula abalongo basula mu katanda kamu oli bw'abasanga ng'obasuza mu katanda kamu akugamba byokola obitegeera ye gavumenti tubeera ne pulaani ez'emyaka 5 pulaani ez'emyaka 5 njagala otunuulire wano e Mubende tuyina pharmacies mmeka mu tawuni pharmacies zitunda eddagala manyimu eri Premiers ne 3 Star ddamu weetegereza ettawuni kyoyogera okimanyi anti simanyi pharmacy kikaaki wano wansi wano waliwo entadde olugwe eyo si pharmacy eyo 3 Star nti wano bokkirira wano emmanga ku kizimbe eyo si pharmacy bw'ogenda anti amanya sigamanyi bw'ogenda wali si Premiers mu katundu kano kokka okimanyi nti waliwo pharmacy ziwera 7 pharmacy ezo zisobola okubeerawo ng'eddagala gyeriri emmanga kati ke katyabaga era tutunulire byanjigiriza ti amasomero gonna baalaze Kaabaleega secondary school olitunulako n'okwata ku maaso bwoti kyokka we twagala tufunewo omukulembeze w'enkya amasomero ga Toro Girls Dr. Obote Boroboro twalina Nyapeya College wano ng'ovudde nebbi ago nga ge masomero ng'omwana wo bwe bamugaba Nyapeya n'okutuula otuula n'olannama nga nenteekateeka weeri emutwala paka Nyapeya n'okumuzza nga tebalinde omwana wange anaasobola atya okusomera ewala eyo bw'alwalirayo nga bw'alwalirayo bamumaneginga bulungi nnyo nga tebeera kuba n'amasimu tegaaliwo nga nage tukwata mu ngalo tebakumanyisa omuzadde ogenda omukime
Okyaba ti ekintu oba ŋŋambe ntya bw'eba era yingini ya mmotoka mu makaniko tugamba eyagala ku overhaulinga bateekemu bipya safuta mpya piisi mpya maini mpya pistoni mpya biki bipya overhaulinga ekintu kiddeyo kitambule ku mutindo. Omusomesa si mumativu gyali ku ssomero, omwana bw'ayayuuya mu UPE gyali buli kimu kyonna kati osuubira otya okukulaakulanya human resource ekompiitinge n'ensi endala. Ensonga zo zonna atugoberera nkimanyi abadde aziwuliriza era nga azeefumiitirizaako okutufisizanga akadde n'ojja n'ozituwa ffe kye tukwebaza nti weebale nnyo weebalire ddala era leka neebaza ababadde batugoberera mwenna okuva lwe twatandise. Tubadde ne muzeeyi Kiddu olwaleero tubadde mu sekita education and sports. Leka atakumira musaala abankuumire.